okuva mu kana akatabo okunyumira Omwoyo Omutukuvu njagala kusomerayo essuula eno manyi muzina essuula kwagala kwange kukimanyisa eri abaana ba Katonda nti obulamu bw'ekirokole oba ekikristaayo bwa mizingo ebiri. Ogusooka gwegwo mwotambulira nga waliwo ebintu Omwoyo byakukozesa ng'abantu abamu ab'omu ndagaano enkadde naye nga tannatuula tetunnamufuna ng'Omwoyo gwa Pentekote ng'omubeezi atuulira ddala munda mu ffe. Mu muzingo omulala waliwo obulamu obutaggwaawo nga eby'Omwoyo okutuula mu ffe kyabuliwo ate kyaddala nnyo era nga kinyuma nnyo buli lunaku. Abalokole bwe bamala ne bategeera enjawulo eno wakati w'obulamu buno bajja kwanguyira okutegeera ekyo Katonda kye yabatondera okubeera. N'olwekyo kisoboka eri buli mukkiriza okukitambuliramu nga oyatudde bibi n'obutali butuukirivu obukwatakwata obulamu bwaffe era n'okisuubira nti ekibiina ky'abalokole kijja kuddamu kitambulire mu maanyi ga Pentekooti. Nga tutunuulidde enjawukana zino ketunyunyuka amasomo agasomesebwa ku kyaliwo mu Efeso. Haleluya. Ono agamba bw'ati Andrew Murray nti obulamu bw'ekirokole bwa mizingo ebiri. Waliwo omuzingo ogusooka Omwoyo Omutukuvu ng'asobola ddala okukozesa. Omwoyo Omutukuvu n'akukozesa n'osabira abalwadde ne bawona. Omwoyo Omutukuvu n'akukozesa n'ogoba emizimu ne gigenda. Omwoyo Omutukuvu n'akukozesa ebintu ebirungi eby'amaanyi. Abantu ne bakutya n'okutya ne bagamba buli omusajja ono w'amaanyi, omusajja ono wa muwendo, omusajja ono bannange Katonda yeebaze bwe tufuna. Naye ng'omwoyo muggwe tannatuula mu kifo kye ky'alina kutuulamu. Simanyi okukitegeera ekintu ekyo. Omwoyo akukozesa naye ng'omwoyo tannakutuulamu. Musumba omwoyo ng'akukozesa naye ng'omwoyo tannakutuulamu. Kwaya leader ng'omwoyo akukozesa n'oyimba nnyimba tezibakwatako naye nga ggwe omwoyo tannakutuulamu. Ate nga waliwo abalala ng'omwoyo abatulamu ogenda okutandika oluyimba nga baalutegedde dda, ogenda okutandika okubuulira enjiri ng'enjiri bagitegedde dda, ogenda okusabira abantu nga Mukama yabawonyeza dda, kwegamba ng'omwoyo akola ebintu nga tebannaba kubaako kye bakola. Batambulira mu bulamu obweyagaza. Omwoyo kyagamba kye bakola baawaayo dda obulamu bwabwe, batambulira mu mwoyo, bali mu mwoyo, bawuga, baseeyeeya. Omwoyo anyuma gwe bwe bulamu obutaggwawo Yesu bwe tuleetera. Kanga omwoyo taggwawo naye ng'osobola okubeera nga Katonda akukozesa n'obuulira enjiri abantu ne balokoka naye ng'omwoyo tannakutuulamu. Kubanga tumunoonyanga, kubanga tokiteekangako ssira kwegayirira Mukama kukuwa mwoyo na kutujjuza mwoyo. Simanyi otegeera ekintu ekyo. Ekyo kintu bw'omala n'okitegeera nti omulokole asobola okukozesebwa Katonda naye nga tannajjuzibwa Mwoyo Omutukuvu ojja kuba ofunye ekyamaanyi. Gwe noonya okujjuzibwa Omwoyo Omutukuvu kikigenda okuleetawo enjawulo. Bw'onookitegeera nti abalokole bangi tebalina Mwoyo Omutukuvu, banafu, beesitala mangu, kamu 2-3 nga bagudde dda, balogebwa, bawubisibwa kubanga omwoyo tebamuwa bbeetu kubeera ekyo kyali. Bannange omwoyo ye Katonda. Tumunyumirwe ate jjukira omwoyo nali sensitive ku love. Ayagala abamwagala, akolera nnyo abamwagala. Omwoyo abire byonna mu ffe kwe kwagala kwa Katonda. Onyiri olwo ngenda ddu kusomera, ngenda ddu kuwa mu kiddako. Omwoyo abire byonna enjawulo ejja kulabisibwa kwagaliza obulamu obulungi.